ba ebesa balundi twabadde bukomansi mbi bigasa obaka ngamenti kuchalo bigasa na tuli makago omwami Semaganda Sulaiman nga muwalawe na Maganda Shivan amwanjulira omwami we Kanyelezi Cosmas omuguli walero Ejiye baliko. Kale mkwano. Namwe mjiye baliko. Kale amanyaga. Amanyaba mtakanyerezi Cosmas. Mwagala kwagala mchala mwami kanyerezi. Chala ye mwagala nye jisufse. Mwagala nye jisufse. Nyo. Mwagala kutuka kuluna kuluna. Amine. Chiba cha mkama. Mwagala kutegeka. Amine. Namwe mwagala kujia kubao. Kujia kubao. Mkolo kutade musende Mr. Kanyerezi. Ngeze zao konga ne mkwano jange bankwati depo. Bankwati depo. We wow. Okay. Omchala mazina ibangati. Omchala. Tuatandika relationship yafe. Atuli msenior 4. Soma senior 4, 5, 6, and tuina kuniversity. Ni tumala. Wewa. Bata kwa kwa dikuwa lero kwa anjula. Embaga. January nga kuminanya. January nga kuminanya. Omu wako oguja. Oguja. Okay. Bisha viku waliriza. No gama antiba nange. Omucharo no gulonze mubanji. Bisha viali na. Nga nani soko ogerevyo simalayo. Tupuli ya kevi mkwewe. Naba wala abali yeyu. Bakolewe. Basobolo kumbelanga baba kumudala guwa banonye. Etisoka. Shivan muntu wali akatonda. Yani ya manyege? Bamite na Maganda Shivan. Mchana ni Maganda Shivan. Nenze muita Miliki. Miliki? Eh. Luaji, luaji. Miliki. Luaji Miliki. Kubanga ndio nabi akola, biri mu bwerufu biringa mata. Wewa. Tabiri mu ebyo. Wewa. Wena sinze ninga mu mwana wabandi ono besimutwa besigenda wabwe kumwa kunyanjula. Kijja bakibi. Obo muliaza manyege. Nyo, nyo. Wewa, Miliki wange. Anjagala nye kisuse. Nyo ampita baby era nze ebanga tumaze naye tampita nga kokosma obaka nyere zino era nze mayita mayina linyali yange eva ampita baby baby we wow kati bisi byo musubiza oluva nyuma lolu na kuluno chala wange Shivan che musubiza ngabwe ne wadde yo nenjja mbakadde era nga weli enkola y'obuwangwa bano balese kigula luji Shivan kino nkusubiza nge nakuzo mwezi 12 omwezi ogwa November lwenze wamwe bigasa okunyanjula ngenda kuwagala nokusinga wemba de nkuwagala nokusinga wadde wewe wawo ene chali ntandikwa nena nge sanso bala bakaba ba ABS kubanga nange manya okula okulabika kuno yinga ngamba yi nze mwansulawo okay wewe wawo ni cameraman chiche cha kuwalirizza okuberanga ngolondo mwami ono mumikwano jijo nokubanga best man Mami Faruo kisoka mkozi munange. Tukole mirimu jejimu. Atine choku mirimu kwanu gwange nyo. Antegeira. Echiva ampabula mbintu ebye njawulo. We wow. Kari nyo. Amanya zeru cha mzi Faruo ku. Nyo. Mwami cha mzi Faruo. Kwa wale kula bila mkule. Kwa wale kula bila mwami Cosmas. We wale kusima nyo. Abagole banu. Kumulembe guno. Wade umulembe bagamba mutebi. Nekizibu nnyo omuvuka ku myaka gye navayo nagamba kangende banyanjule. Abasinga babafuna ne babatwala nga tewali n'abamanyi. Naye bw'olaba omuntu nga Kanyerezi Cosmas avuddeyo n'agamba kangende omwana w'abandi kitegeeza abamwagala bya ddala. Era nze ntanajimba sibira babere besimbu buli omu abeere mwesi gweri munne. Obufumbo bujagenda mu maaso nga Mukama ye mubezi waabwe. Ate gw'oli mwami mufumbo. Nedda siri mufumbo. Ne yange ejja. Ejja. Mumasa. Mumasa. Kale tujirinze tumira ku mama w'abaana oba tonna mufuna n'ekyano ononya. Sinonya. Mikwano ndoza omwami ne besimani wa leero mukwano mumulabye ndoza abakyala mukira mukiwulidde ekintu ekyo bera just mugonvu ebisigadde byonna Katonda ajja kuba ngakwatira kwa butereevu katugende maaso n'omukolo gwaffe tulaba ate biki ebyaddirira tovaako.